Kubaka ba parliament n'ebifo ebirala nga ssentebe wa district ne ba kansala oyingidde olunaku olwokubiri nga bayiga obululu basuubiza abantu okubakiikirira obulungi singa baba babalonze. Ali Moses omu kubavuganya mu Kyaddondo East asibya atalaga ebitundu by'ebbamba Kayembe era ng'olukuŋŋaana olukulu alukubye Kiteegomba mu Kyaddondo East era eno gy'asinzidde n'asuubiza abalonzi okubakiikirira obulungi mu bukulembeze obw'obwesimbu. Tuzze okukyusa ebya MP nga projekiti y'abantu ng'obwa MP buliwo ku lwaffe kutuweereza kutambula naffe kugonjoola bizibu by'abantu b'e Kyaddondo. Mbasaba buwagizi bwammwe. Tulina abantu 15 abeesimbyewo. Ali Moses ono nga talina kibiina mwajjidde oluvannyuma lw'obutafuna kaada y'ekibiina kya National Unity Platform akolokosa omubaka abaddeyo olw'obutakola kimala okutuusa ebirowoozo by'abantu mu Parliament. Abasinga bazze mu byabwe bafere. Tetubamanyi ne gye baava. Waliwo abamu ababaddeyo naye nga tebalina kye batukoledde emyaka 5. Abantu abo tebayiise kibuuzo. Tubagezesezza ne bibalema kati baagala ki? Mubambuulize kibaleese ng'ebibuuzo babigwa. Omuntu bw'agwa ebibuuzo tayisibwa. Ono agamba wakulwana bw'ezizingira okulaba ng'ekitundu kya Kyaddondo East kidda ku ndikko nga bwe kyali. Sigala mu kibiina oba ne bamugoba mu ssomero. Mu ssomero ly'abantu tewali kusigalamu, tubagoba bugobi. Bannyabo ne basebo mbasaba tubagobe tubajjeko beerembese mu fulaga balowooza fulaga ye muntu. Naye nga tumanyi bulungi nti fulaga ezo baazigula baazinyaga. Kati bayuddiisa bannakyaddondo baagula fulaga nga batufudde bya busuubuzi nti bw'anaasasulayo miliyoni 3 mbufe nga tulonda. Kyaddondo East mu kiseera kino ekiikirirwa omubaka Muwada Nkunnyingi munnakibiina kya NUP era ng'ekitundu kye kimu kyakiikirirwanga Kyagulamu Ssentamu Robert mu kiseera kino avuganya ku bwa President. Kyeyune Noah, Lwanga William, Beg Television.